Ndi bulungi ogamba otya mukyala Nampijja? Ndi bulungi. Ko byakagatto wansi awo. Owaayi bampaana eyo mbu nyambala biki naye nga tuyiga biyige bino ebintu. Kekko kennyini. Mu maaso awo ate tujja baba akabi nnyo. Lairawa. Kati wano tutandika butandisi. Ne wabitandika. Nabitandika. Tetukyali buliza kuba tulaba. Awulira BBS Telefinance Chris Evans Kaweesi mbalamusizzaako bannange mwe bali kwagala TV yaffe ate naffe tuli basanyufu okuba nga tubaweereza ebbanga lyonna. Nze Chris Evans Kaweesi nziza okubabuulira endongo weetuuse ebizibu ebirimu n'ebyangu tulabe ate bwe kitambula. Tutandikire ku bizibu tutandikire ku byangu. Byonna ky'oyagadde. Tutandikire ku bizibu. Gwe sofa bid 2025. 2025 mwezi gwa musanvu leero 2 tutunulire half eyo. Half eno eriwo okusinga business yeeyongedde okubeeramuko nti olwokuba abantu baava wadde ekyamazima abantu tebakyali nga luli mu kulaba ebivu mu kujja mu bivulu baava wadde nti ate business yaffe byakwejjalabya nti oli alina kutoolako ezifikkawo zezikozesebwa mu kwejalabya ffe business yaffe ya leisure kitegeera kati abantu tebakyakola bulungi business zaabwe wabeereyo ng'agasse nga tebibalansize jjukira kati gw'ojja musaba mutwalo naye alina okulinnya taxi alina okuleeta bebi we kati agendo alina okubala ka soda kananywa biki akakoko kanagula ku kkubo nti gwe omubala mutwalo nga artist naye ate ye yeebalira mu budget ya mitwalo nga 8. Business ya leisure nebanga yeeyongedde okukalubamu olw'ensonga nti economy eri down nti abantu babagoba mu bizimbe bikyembeera si nnungi. So abantu bajja naye si nnyo kati bwe bajja okulaba katugeze abantu 1,300 miliyoni 13 ate wataddemu 2 okulanga kati business ye eri awo si nnyangu ate okufuna abantu abangi ate olina okulanga ba Evans nga bana kati ate buli muyimbi naye olaba jjajja okugamba mpazi nate oluusi abayimbi abamu tebali understanding kitegeera so eyo yembeera eriwo bwetyo naye nga tukola ate ebirungi okuyimba kwo tusikubye era abazadde abaliyo mukkiriza abaana bamwe bayimbe tebabagaana nti bw'otunuulira Evans ataali muyimbi ne Evans owakati tosobola nti Evans addeyo eri mu byobulimi bye yali yasoma kitegeera okuyimba kw'okusigala kwa kabi nti ofuna ebintu bingi ofuna emikwano ne ssente mweziri bw'obanga toze mu bakyala kweyagala kugabanguza ssente biki omukyala muweeka ezisoboka abakyala ne babawa ssente omukyala oba olina omuwa ssente ate ezisoboka ez'ekigero